the Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. What did the church do? Tolly man, what's up? Man, can you imagine people just dump everywhere? Someone drinks water and throws the bottle wherever. Come on, Rogers. What else do you expect people to do with an empty bottle? Simanya now, Bikoda. Did you know that plastics take at least 450 years to decompose? What? That's a long time. Exactly. Because plastics are made out of a lightweight and flexible material that doesn't decompose easily. And plastics everywhere in the environment cause plastic pollution. What is plastic pollution now? It is the accumulation of plastic waste in the environment, like bottles, polythene bags, straws, all of these contribute to plastic pollution. I have been using them without knowing their effect. Yeah, a lot of people have. Plastics are a danger to the ecosystem, both on land and in water. So how can we overcome this problem? Is there something we can do? Oh yes, we can reduce by minimizing the use of plastics, reuse by repurposing them, or recycle by collecting and processing them into new products. Everyone wants to change the world, but no one wants to change themselves for the world. How about we change our habits for the world? And it starts with me and you. This message is brought to you by Alternative Digitalk. Hi, welcome to the Political Dice. MPC of your office. It's controversial. Purely political. We're research. Accolades and global. Oyagala bya parliament oba council. Yes, to house oba ghetto. And yeah, you got ku ground. And we're Otimani nga Dr. Kiza Mbesija lesa amanyi. Oro fada, bafutori abatese mwabu vazi. Oba yo DPL kuchi. Oro jema. Bano ba MKCG boba dawa. Abo bafuna CDF bama, lake baba anja. Olwo baba ati bange bali kuchi. Abo bo akina kulabisa simayanga posturing tibabili mbali mu structure building. Na ya tono ye. Anyo yoba. Tuwe ali kuchi. Oya chumuleke tangamu wapanyiga mamu. Ebe ndawe nabilindula no kuda political dice ku the alternative dig talk na nge tedi tenjo ewamune. Karoida bikobile. Buliwa Sunday. Esa wapiri. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Kulikia yomu humula mkonze Farida wikovile negatidua kwa mbejalu edeliria nino mgenye wa feol na kuluwa liru. Tukena kubanga tuogira songa za biyabu fuzi. Songa za politics is from FDC na jana nkombi. Tuagala tulabi beteke debatia ate ya kaluluka 2026 kubanga. Kaluluwa ground zita andiso ukulaba anga zi jamwe bugumu. So tuagala ukulaba ate bonant tuinebi wa ibibidi. Tulina abakula consultation za bali mkwetu ulole guango buku talagwe guanga abe katonga. And we have these ones from Najana Nkumbi. They don't allow us to say mbo FDC Najana Nkumbi FDC Katonga. Most of them say we are all FDC, but that is why we biri era tujja kubanga tubiyogeranga we biri nenga kunsonga iyo nanga sina yanirizo mombeja kubanga tulamsako. I want to wish Mchala Mariam Mosoke a happy belated birthday. Your birthday was yesterday, but I forgot you, so today nkujukide mukwano. Happy belated birthday. Mukama akumpere kyo singo okwagala, akumpere obulamu from us, the Digitalk family. We love you and we appreciate you, and we appreciate your love, Jobero Tua, and your support. Tukwagaliza amazali bwa malungi era mukama sala zozonna nebirubirirwabyo aberenga ate abikuteramu obwangu bitukirire. Ngenda kubanga ate ku nsonga eyo nyandizo mombeja Lilian Weda tulamuseko ayanirize no mugenyi wa fema tongere. Very good morning, Lilian. Good morning, Farida. Ndakumbushira muri mucha kumeka wetu ogerera. Tuli mu kyakubiri, tuli bubi. We are in the second position. No sigenda kuchusa this time around, but it just feels over. Steam muzezimu tezina kale mutima gwa kugwagaliza.
Anyways, good morning, viewers. Good morning to all Arsenal fans. Banage mwebale nyo, mwebale kubera bawagizi ba timu ya mwe. Bambi mujagala chensengo bagala ko bajukubange nako. We are committed lovers. Muri committed mulinga abamani. Committed supporters. Mulinga fa abamani tujagala mulungi ne mwe. We shall go to the trenches with our team. Farida and Kam. But a very good morning, viewers. Thank you so much for keeping it to the Alternative Digitalk. Yes, it's another edition of the Mighty Drive. We are talking politics today. There is a lot going on. Wabula, omgeni wa fuona kwa uradiru. Waluo title gender biyo konti minister owa works. Katina ya jatubu ulira kubigenda maso. Botuno lide nsonga. Azebi nyamungudo. It's the topic everywhere. Jona denda ba mahuri denga bala ga engudo mbitundu begwange byenja ulo. Nazo ziri mu mbera mbi entindo zibomose. Kwega tuli mu seasoni eyenkuba naye seasoni okubere eyenkuba mulimu okusombozebwa kunji. Of course government eno okubanga esitukiramu okubaako byetereza ebyenja ulo. Omugenyi wa fauna kurali Rumwami Malik okuva mu Forum for Democratic Change. Na jana nkumbi akosezo akwenda bila kateka ko olwensonga nti tuine ebiwai kati bibiri ono na jana nkumbi tuina ne Katonga lamsa kubatulaba oyina ngeri Jones jukizamu abasubuzi basinkana President Museveni fecho munyonyola ensonga ezine Simba akanyamuga fetu tujja bikwata tujja bitege byayifuzi bizibu tujja bima nayate obawairiza kati bayogere ensonga nezali mu muzinzi neto inza kuwanira mbutamanya njagala kutegeza nti it's unprofession kudda government osobola kuwawula pate na chiwayi okuganda osobola kubeera nga toyogedde ekiwayi ekiwayi totally unprofession kubanga na Uganda nti simanyi oba professionalism ye bulamu oba grammar naye ekitufu kiri nti ekiwayi kigambo kya Luganda ekiva kitegeza nti ekibajjo nga kivudde ku muti kakati byombi tebiba bibajja omuti guba muti n'ekibajja ekivudde ku kibajja. Kati buli omu abanga agamba nti ze FDC, ze FDC. Tulemwa siremwa kuleta mu nsonga ya ono yono. Omuntu bwagandi nze FDC, nze FDC. Gwe togenda na buli muntu kyayogera. Use your professional okutegeera. One, pate bajita Forum for Democratic Change. Yeah. Headquarters zayo ziriwa kanjala tugendere wamu. Tuyambagane headquarters of FDC ziliwa na jana nkumbi akabonero ke FDC kalichi kali kisumuluzo then engombo ya yegamanti one Uganda one people nabali je bakoze sabe Katonga engombo can be said anywhere na ye ekigambo headquarters zimanyikidwa bulungi kakati ichichi asinzo okuba ekizibu politics we Uganda nti actually mufina bakiririza mu kutwala obuyinza wanajana nku obuyinza bwa government yeno buli obuzibu mbwe ngendo kugamba ndoza sobije nkoze se yanjude the SARS maliki seven but nine z'chairman wabapangisa mu Uganda nebwe natunula mu kulwe bibi nabyo nane ndabe kiriwe kisingo kubaye kyo muzinze we nali netaga change mu 2005 nali musinga na bande FDC paka kati okay. Se kubanga era ndoza nti kyasinze okuba kyekiine essuubi lya Uganda kakati ne ndoloza nti mubuzabuziza nnyo banna Uganda kubanga kakati tulemeddwa okumanya ani FD because bwe mubanga ogambye yes FDC kitebe kiri najja na nkumbi ekisumuluzo yesimbo gye mukozesa one Uganda one people yengombo gye mukozesa na ate ne tulaba ekiwayi ekirala oba ne tulaba banna FDC abalala bali Katonga bagamba beba F nabo ba FDC bakozesa akabonero ke kamu bakozesa one Uganda one people ngengombo ya moja mukozesa ne wesanga ati muna Uganda abuzabuziddwa eriwa FDC ntufu because eriyo ngabo ogambe erimu ina party president neno waliyo party president secretary general neno waliyo kugamba buli kimu ngabo muina structure ya muna jana nkumbi na wano weri so kubuzabuza banna Uganda mu Luganda bagamba nti omwalo omulungi muddo gwa ruyira n'atalina mbuzi agwegomba
patenge bade ya muzinzi ifana na ko omuntu nga wa manyi sazino wali abantu abeyita mze bawa gundi timu ya gundi muka gundi nenga nomula batamulaba ngako akati buli muntu enali waddembo kugandi nze FDC ne yegwe ngaggo gamba nti FDC yeliwa esokira dale kyasinzo kuba letero obuzibu mu politics wa Uganda na dala fa abagalo kujjako na chemalira ekizibu kini te tubadde benkanya erife ne bannafu ne eri ensi yonna obegwanga no Uganda kubanga amazima gali nti one betugaa nti one Uganda one people nga ne party ganyo kubera one party ne tugamba nti one Uganda kyo kya bulimba era yes. Betulabidde bakulu baffe nga bagenda basasanya enjiri y'okwegatta nate ngolede beyawudde namwe wamwe mwatugamba nga muko muli kati munteekateeka ya kulaba nga mukomyawo abagenda exactly. Bakomewe waka naye nga ate waliwo omwami omwe yavaayo n'agamba nti mubyogera mawulire naye mu nkola temukyagalira ddala oba baagala tugende mu nteeseganya nga ziri mu kamera ziri live stream tulabe bo bateeka ku mmeeza ki kye baagala tukole yeah. Wabula ekizibu kye balina nti basomesa mazzi ne banywa mwenge they don't talk the walk they don't walk the talk baba gala boogere bintu nga ate basomesa bila boogera bakola bilala yes yes one bagamba abana Uganda nti echati ankalanya na jana nkumbi era lwaki baddukayo nti obuzibu sente bwe bagezaako bagamba nti enkwata je tukutte mu sente yennaku zine era ye muje twakwata nge yedda tebaagala bigenda mu ebedda baga atwogera byakati naye ate nabo ekizibu kya fesi kyali kya sente ekizibu mu byonna sente zajjanga excuse bannabya ufuzi bonna java ne jakoma abeera ne good reason ne real reason nti ensonga entuufu agireka ku mutima n'akubuulira ensonga ennungi kakati bwe baba baogera mu bantu baganti ekizibu kya sente naye amazima leadership bo baagala bukulembeze kubanga watunuli omuntu nga Dr. Besigye ayina ensonga z'agala okukozesa politics political party FDC wabula ng'obuzibu bwe alabira ddala ng'ayina okubanga sekuitale jena amulimu mutano ne party president amulimu mutano bwamalo bafuna abo babiri ayina okubanga asobola okubanga akozesa abantu abo okufuna fulaga butya bwagizanyisa nga bwajagadde ddala ya 2026 yagamba tagenda kudamu ayinza obutadda naye ayina okubanga ayina byasobola okugikozesa asobola okugikozesa endagaano ne party endala okusinziira ku interest ezize nga bwazirowooza asobola okuleeta omuntu nga mukyala we kubanga ekirowoozo kyaliwo naye influence eyo asobola gifuna nga secretary general mu ttaano ze party president nga naye ali mu ttaano ze kati mwala byo byonna ekizibu kye era kyovola bayaleeta Erias Lukwago nga party president atalina biroto bya kwesimba kuwa president n'aleeta secretary general nga ye Ibrahim Ssemujju Nganda Nyoye mwogezi yale agala muleta mukalulu bwe twali tugenda mukalulu yale agala muleta kuba naye tayina biroto byaki kati yalonda abatayina biroto bya mkulu Harold Kaija ye secretary general yes era naye tayina biroto no kati mwe bino bya malogana bya kalulu nachusa na muleta kubwa secretary general na yenga bwe bali ba frontings bali ba leste secretary general nga ye Ibrahim Ssemujju Nganda kubanga abo bambi babiri tebalina biroto bya kwesimba kuba president so bw'obaleeta mu bifo ebyo era still balina okuddayo wa Dr. Kanukiza Besigye bamubuuze kikye tuzaako kuba president okay. Era nga bwe twamugondera nga kuba ndi munaye abantu tebasiima twamugondera n'atugamba omuntu wo kati asobola okubanga yatwala Uganda maaso ye amuliyati nitukirize ramuri ati netumuwagira naye atebo yamala tutwala mu kalulu ate naatuleka yote yatunonyeza kalulu kati fabe simba ku bife bya wansi twalinga bamulekwa nga tetuyina tukubira kadingidi ngabola abebibina bannaffe babikola tetwali na sente mu bwavu obwekitalo kubanga mobilizer omukulu gwe twaina yali Dr. Kanukiza Besigye
teyatunonyeza sente ne tubera mbwabu kakati tebuba bwenkanye erife ne bannaffe okutugamba ebintu ngebyo nti ffe ebikizibu kyaffe sente ekizibu byali bifo wewali obuzibu nze mbadde manyi omuntu abeera akutte flag ya ekibiina nga party president yabali mmenti okunoonyeza abo bazze nabo akalulu nti bannange nsonze kwono gwe muba muwa kyali was it mandatory nti Dr. Kizza Besigye yalina okusitukiramu okubanga abanoonyeza abantu abazze ku kadi ya FDC akalulu lwaki njogeddewo ntyo nti one febbanga lyonna twali tetwakkirizaako Dr. Besigye nti biveemu obutafaana akaba nupu abamukuba amayinja sawa zino batiikiza nabo namwe ab'ekibiina mwennyini mwamusonganga mugante ffe ab'ekibiina twagambanga ffe kwetusibidde toyinza kumpayo obujulizi ng'omuntu agamba Dr. Besigye nga bano abanupu bwe bagambanga nti twagala Bobby C. Besigye ne bamulumba ku CBS ffe kwetwali tulinamu essuubi wabula oluvannyuma nnyo yatugamba nti mwagala temwagala mulina okunoonyaki Netwetola n'agamba amuli ati gwe nsonzeeko. Ku last moment nga ye yali ayagala genda mu constituency ye kunoonya bwa MP. Which means tiyali ready. Bwamuleeta amaanyi gaffe gonna obulamu bwaffe nze natandika okuwagira Dr. Kano Kizza Besigye nga ndisoma kibiina kyakubiri ekya secondary. Twali twasiga buli kimu nga twakisigamu Dr. Kano Kizza Besigye. Yali ayinwa okutuziza. Vye twamusigamu kale wadaumu tuwagire so obutali bwenkanyo obwo bwatutuusibwako naddala mu biseera bino bye tulimu kankuweereza kibuuzo kino abantu abasinga batunulanga Forum for Democratic Change nga tebajawula na retired Colonel Dr. Kizza Besigye nga bagamba yatambulirako ekibiina don't you think mukulonda kwa 2021 yasalawo n'agamba nti kanda abo bamusobola okwetengerera nga siriwo because azakyogera lunye nga bw'anaatera okuwumula kati kyabulabe nnyo okwata emmotoka n'ogitwala ogikanika bweba takisi noda n'ogigezesa nga mulimu abasaabaze bweba yali wakugezesa yali talina kugezesa 2021 kubanga kye bayita akalulu konna bwabulamu nakufa so okusinziira mu njogerayo Amuriat yali taliredde kujja fo nga presidential candidate bamukaka era ffe tumusiima nnyo ne gye yakola nnyo so mucho Dr. Kizza Besigye yagenda n'agamba Amuriat nti gwe jangu wesimbewo actually mu meeting gye baalimu abantu nga abana besijja kwogera naye yamugamba baali bakyali awo banoonyereza ne ba nabi yenyine yetolola lumu ne baga Nathan Nandala Mafabe lwaki tewesimbawo namugamba nti kusinzira ku mbeera siri ready sawa zina okusinzira ground nga bweri kati siri mwetefutefu mensonga yaziwezi werako ze taina budde kati naye yetuka lumu nabuza naye gwe obero tapate president katoli presidential material yambala omukulu kye yakola nakola ki nayambala oba FDC mwali mwetaga okufuna muka break mwetekeretekere bili abimukaga because wotunulira 2021 elections bwezagwa ekibiina wechili kati embere kwasana nnako oba mwali mwetaga just ku taking a mu break na mta participating in the 2021 elections okwetegekera 2026 Kati ensobi zonna bagamba nti anaasula enjala ensobi ogikola ku makya obuzibu omanyi gaffe gonna twagateeka muntu omu gwe twalowooza nti asiima naye teyatusiima okuva ku mwana atandika okuvuuka paka kwakootakoota kati kankubuuze omanyi twagateeka muntu omu mukulu SARS bwemba nkulabye wano nengamba manyi SARS genda ku kamera Nenga kamera tojimanyi oba toliwe de chikola wouldn't you say I am not ready for that because you are not a young, a young boy obo ogamba kangene nnyo no nefu as long as omukulu angambye sisobola gana nze nyine subi ndi wasoma yes nchimanyi echo si subi kati njagala I am not here as ku nti ba nabala bikira bulungi ne bandeta wa yes so you don't have nmanyi ngambye nkakasa wasoma kati njagala kuzayo mu bigezo okudira pepa nga tewajitutte kisingako jitula n'otekako erinnya naye nga toyise ekyo kisingira ddala mu bantu olwo bawalimu kakati buli we mugenda mu kalulu konna nga akubwe walaba aka 2021
nga toyina candidate pate yebe zinzeke ebyayo kati obo gambi abawagizi bayo nti munonyeko we mukolachi we muzda bwe bagenda basobola kugenda nayo kubaza si kyangu kati obudde bonna nadala nachemali agenda natukola akantu nti mu budde nga muno tosobola kufuna budde butalaga mu bantu kuba nnyonnyola nteekateeka za kibiina eri eggwanga kakati obudde bwemufuna bwewe obudde bwakalulu bw'otabukozesa mu biseera ebyo kitegeeza oba ogitutenga dedia ekyo kikyamu wakiri ogenda kubanga ffe mu bantu bonna be tulina bonna basobola okubeera pulezidenti Chogamba mu FDC temuli mu bana FDC batawagira mukolo Patrick Oboyamriat. Bali munete twakisubira. Lwaki mwali temukisubira? Kubanga fetwa tulowoza nti muntu ekikuwagiza omuntu si mu digido. Eh? Ne ekikuwagiza pate si mu digido wa wali enyimba na wali kadodi. Wabula tuina kibaita ideology ne manifesto. Byonna pate yabirina. Fetwa tusubira nti omuntu omukulu nge MP bakansala ebyo babimanyi newe unye nti kati kumulembe nga guno ketuinaba abalondebwa nga bate balowoza nga balonzi actually abalonzi kati be bakulembera abakulembeze baabwe nifo kyo kubanga abakulembeze bakulembera abalonzi do you believe nti pate sobola confronting omuntu atali ali incompetent a incompetence jenjogera kote yali yakubandi tasobola kukulembera gwanga Wabula yali muzibu muko w'okutunda okukulembera lwansonga nti omudigido gwe Uganda twafuna mu muzibu nti gusitandikira Kampala Kampala ekkiririza mu Luganda kandidate waffe w'atali ekyo kyali kizibu nnyo okonvinsinga banna Uganda ng'oyogera bingi nnyo ngaayisawo mu mbejja omubi nti ono gwendeeta mu mbejja kiba kizibu nnyo mu ekyokubita mukitunuulira naye kale mutunuulira ekyokuba nti mu mbejja exactly Kakati candidate gwe twalina yali aina kubanga atundibwa emyaka ngeena egisooka before. Don't you think kati ate twajja mu myezi egisemberayo ddala. Don't you think Forum for Democratic Change we mwagendera mu kalulu mwali omutindo gwammwe guserebye? Gwali gusemuko gwa nsonga ntwafunamu obutakkaanya ne Jeno Mugisha Muntu yatukubamu uko kubanga mu politics banonya plus ate waliwo okwawula waliwo minus kati ate bano bannaffe kye batakola ki kye batajjukira oba mu Uganda abantu bakola politics nga batabadde just wiki ewedde kati bisawa zino bagenda bayimba twagala kola kibiina kirala biki naye nga tebeerabidde nti ebyali ku Mugisha Muntu byaliwo Mugisha Muntu n'agenda twafiirwa kubanga tetwafuna plus yes naye ate naye teyafuna jali naye teyafuna kubanga sawa zino bw'omunoonya mu politiko mu kisaawe tomulabamu ba building structures ezekibi paka di namu FDC naye namu omuntu wabanoonya mu kisaawe tabalaba Because gwe kenyini ogambye mwafirwa like singa temwa participating amkaluka 2021 mwalifiridwa abawagizi wenjogerera kati era mufiridwa abawagizi oraskande eno bo lokwaukana kuno nti no wali ekiwaino wali ekiwayo lini ebuza ngwawa watu na kamalega genda kunopo yeah embera bwete bweni tuche kitufu twafirwa era tutuina muko setback naye omugezo omu yagamba anti political capital can accumulate like any other capital which means it can decline it can accumulate anytime so kijja kusinzira ku nkola ya fera tulimu kukola butawera kati program je tulio tuligestaringa online membership mulimu kuregisteringa ba member bapia kati ba member bapia naye nga tuligestaringa online kuba banji ba masquerading okubera be FDC nga tebali anti kati bw'otunuulira abantu abalina smartphones mu Uganda enamba tennabeera waggulu nnyo n'abali active on active internet users naye enamba teri waggulu tujagenda ku ground tukozese tab zaffe nga bola abaregisteringa abasensors registeringa abantu nga tubayambako dhani omuntu okugenda ogula tu kadi olina agula 12 naye nga yalubumu bakukozeseza na kunasa mu kitabo kya party talimu ate nayogera bingi So katua galanga bobane kadi bwalinga tukuina mu mutimbagano. So olaba wo omukisa gwonna ogwa pate okuddamu okubeera omuntu omu oba
tusubire nti kati buli omu akutte ekkubo lye twawukane nga babigo wegende eno nonagende eno kakati abantu ba wansi tujja bafuna bano be babuzaabuza naye okuddinganya abantu abo n'abana abawaggulu kifaananako kugamba nti abasajja ababiri baddiŋŋane naye ng'ensonga eyabaawukanya musajja mukazi ensonga eba nneneko first of all bano abantu bye basaba tebisoboka manyi bw'oba ogenda mu nteeseganya n'omuntu byasaba bisoboka kikulu nnyo because buli omu buli pata ina byesaba onaasaba ono naasaba kakati saawa zino bw'obanyibonoobabuuza nti bwetuba twakuddiŋŋana mukomewo enajja nankumi muve eyo ku malalo gye mutuuziza meeting ne kubijja gye mutuuziza press conferences amalalo n'ebijja byebiri wakatongo anti obasanga nga gye batuuziza tobitegeera bintu biri awo balinga abali ku malalo balinga abali ku office za people's government olumu tebatuuzizaayo kakati bw'obabuuza nti mukomawo mutye waka tubeeko bye tukole ebyesimba muve mu kyejo bajja kugamba nti twagala mpozi nga pate president avanu tutekawo waffe ne secretary general avanu tutekawo waffe of which okakiko kalondebwa kuva ku ground wansi kwero si one ne tulonda paka waggulu tugenda mu delegates conference nelonda obukulembeze obwa waggulu mwe bampeera obwa minisa bwa owaks kati saawa zino tosobola kuŋŋaa nti bwe tugenda mu nteeseganya emmeeza bweti etaweera na studio eno nti esobola okusalawo eggoye ku butawe bajjawo secretary general ne party president muyina kuddayo mu kulonda kwawamu ofuki tekisoboka kubanga constitution gye tutambulirako egamba nti tulonda oluvannyuma lw'emyaka emeka etaano ate bo obugumiikiriza batalina nti balinde 2028 actually abeekaseese baba bagamba nti ekibapapya ennyo kiki mulindeko 2028 ne bamwagala bukulembeze tugenda bukyusa naye nga ate tebakkaanya na mbeera eriwo mbeera ki bali bagigambyeko entuufu tebagambako kubanga tewaliwo kikolebwa kiri out of constitution agamba abakulu b'ennajja nankumbi ekitebe mwakyefuga mu kibeeza kiggale unlike wekyabwe gwalinga nga buli muntu alina access ku kitebe naye kati waba waggala okuyingira obuwizi bw'ebibuuzo nga mutwalo gwani ani akutumye tulaga obukakafu obulaga nti oli wa FDC n'ebirala ebigwa mu kkowoeri kati njagala tugende ennajja nankumbi saawa zino ombuulireyo nti waliyo kye bakubuuza kyonna kati nze njagala ogende ne rekoda nga nkweke okwate olupapula oba sina lupapula otuwulire ebibuuzo bye bakubuuza era bakubuuza kintu kimu infact bw'oba oyingira wano ku mulyanga wasooka tebakubuuza then munda waliyo reception era omukyala kwali ne simaire ennene basooka ne bakebera mu rekodzaawo wali oyimiriddeko nekkano ne bakebera ne balaba ebifaananyi tolinaako woolabikira naye si bituufu naye nga tetunnafuna kiwayi kyekatonga lwaki mwali mwasitoping okugaba FDC cards because abaana baali beemulugunya abaagala kaadi z'ekibiina nga temuzigaba nsonga kye yali entuufu lwaki mwayimiriza okugaba kaadi z'ekibiina kizibu ky'abannayuganda nti tukkiriza nti omuntu atufuga nakyemalira naye ate olumu abantu bagendera nnyo bintu bya fiiting baagala nnyo ttunga ekibatuuka bwe tubagamba nti kati wetuli nakyemalira asobola otukwata obujega abagamba ate nakyemalira taliiyo kati ate wetumala nebagala ne balaba nga waliwo wetutuusaga nakyemalira nja tutufunamu bw'ogamba nti political party nga FDC ogireke nga kyangaala bw'etyo omuntu yenna asobola okujja nga bwayagala bayinza okukya ku makya ne bajja ne bamenya ekitebe ne bajjamu ebintu bye baagala kuba basiba babikola babba yate wa na wano wenyini wetuwogera emitawana musiiba mugifuna ndi sure kati najja nankumbi yaani ereka nga buli ajja tewaliwo omuntu w'oyingirira nze ndabye awantu wangi buli wogenda bw'oba oyita ku geeti oba ku wankaaki wabaawo akantu nga kayingiza omuntu atya omuntu tosobola yingira gafula kiri si kiralo kyambwa apaana so ekyo buli muntu yenna ayingira naye ng'osoose kuyingira ng'oyise mulyango omutinda ddala bw'oba wabigere then ow'emmotoka era bw'oba okyamba bakugulira n'okolaki naye nga bamaze kukebera nti tolina bomu tolina ki kuba osobola okuyingira n'ekyuma kibomu n'okiyingiza wano ne bagamba FDC yatandise teekateeka kukolaki era ebyo ebintu ng'ebyokuba nti ekibiina tekimala gatuukibwamu bwekityo
munek yefu disimwe twate zani tugamba bwe baba agalo kuyingira jumula buli muntu ayagala ayingire buli muntu ngabo yagala tukolewo na jana nkumbi lwakubate bamala ne bajefuga nti ya muntu nyanga tutekewo tutekewo katonga dokita kanukiza besijabereyo na abantu be so ekibina si kya abantu ne kirika abantu aba abakitambuza kwekitambulira abasalawo nti get lero mujigule ono mujimugulira ono temujimugulira because bobango government mwe dalikirira nti abantu bajja kujja bakole obulabo babakole I thought ekibina kya abantu ekyabantu basobola okujja ne accessing offices ekibina kiki ekibaletera okufeelinga so insecure nti abantu bayinza okubatuusaako obulabe saabantu abalabe baabantu bayinza okutuusaako obulabe tukyawule kampite mu comment section katono nyo wayopate ya abantu ne abalabe baabantu basobola okujja ne batuusaako abantu omukyala nache unerate agamba so SARS is saying Besigye is the party and it is so shaming that these FDC Najana Nkumbi guys to be crying for Besigye. Now they say Besigye is against Mafabi's presidential bid. At the same time they claim KB at one time wanted Mafabi to contest. Why don't they enjoy themselves any money and build their party? Okay. Ankute bubi. 2026. Eh? Mm. Waliwe chibuzo. Tiwama nandalo chayagala. Manya 2021. Oh. 2021 wali we chibuzo ni nandalo chayagala. Eh? Ochayagala okola ki? Oyagala okubera president we gwanga. Na gamba siri red now. Nchayagala kubera waneno yes. Kakati chagame nti no nze zikiriza nti no political party ye FDC tambula ku Dr. Kizza Besigye. Ankutte bubingambye twasiga amanyi gaffe. Nebisera byaffe n'amagezi gaffe na buli kimu tukisiga mu Dr. Kanukiza Besigye naye tetwagamba nti political party ate twagimuwa twagamba nti ffe gwe tulinawo naye tetwagamba nti yeye nyini ye political party otherwise tetwandibadde na constitution tetwandibadde na manifesto na ideology yali badde egamba tunawagiranga Dr. Kanukiza Besigye lubeerera nesibwe egamba kubanga twakimanya nti Dr. Besigye muntu wabula twalowooza nti asiima kakati saawa zino ye ate yatuuka n'akisussa wetutasobola kukkiriza nti yajja looza nti yennyini ye party awo wennyini Rita waabuuliza what crime did Besigye do to retire from contesting is it Besigye's problem to let other members to assume positions how different will you be from NRM kakati crime teriwo but a mistake ensobije yakola kwe kutu kwe kulowoza nti wetu amuteka mu obwesige manyi nasomako mukuru yansomesako mu activism nti bo omuntu wako interestinga ne kintu wadembo kudamu na kujamu obuchi obwesige kakati wetu batu amu omulimo omulimo ogonti atukulembere mu membere eyo ife twali tetumugamba nti no bwoba ovawe ragwa ino tubulira ani addako twamuuliriza nnyo ku mukuru amuli yati nga tulowoza nti tumwe muko omukisa tulabe ebyayogera biri bitya naye twagenda okulanga atayagala tufula ba chikapu tichikapu cha kitambuza nga bwakola ki ngabwayagala kati bwe mama mugamba nti ye yagamba amuli yati ya Jeff for presidential candidate then kitegeza nti aina erebeto erigana aina linkwesize naye tosobola kati vaawo tuleta omulala because ye yamuwa musinzira mu bigambo ye yamugamba yu jangu ko contesting so bwabanga yamulabamu obusobozi ate ono n'atalaga busobozi oli bwe yamulabamu kisobokera ddala okumugamba omanyi you have disappointed me so for that reason nde so no no bwe bucha kumachane wesiga omuntu nti tomanyi nti wolaga nze okuba kusingako okumanyawo okizula nti mufere wotiregeredde womuteera ne mukulu je tugena daba ate speed jogenda ko mpamvu sawo yange jemba denko kwasiza jimpe so kompensa ebintu byange sawo yange yes dembe lyange nango kwesigamwe kino we nkujide mu obwesigira nalyo dembe ki dembe lyange do you believe that power corrupts toza anti power corrupted mafabi ne power
sikiriza lwa nsonga kati ku myaka gye mulimu na bagambi omuwala omulungi mudogo aluyira na atayina mbuzi agwegomba nga nayo mudogo nyiridde singo abantu wano wanyumirembuzi wanyumirembuzi wano naye kyabulabe kibi nnyo kirungi kisoboka okulootanga emmotoka gy'olaba iyo naye kyabulabe okukira ku macya n'ogyetuma nti iyo ddala kyenkugambye nti emyaka gyo muntu yenna asobola okukira ku macya n'akwegomba n'agamba naye ate okugamba abantu nti oli mukyala we ate kyabujega nga temulina kyewalimwe wali mutuuse kyabujega kakati mu politics abantu bonna babyogera sente mu politics naye obukakafu gwe wali obuyinawo omukulu yategeeza nti abuyina mukulu ki omukulu Dr. Kizabesi n'abukuwa atya nti bwali bwe bukakafu bwe buliwo yagamba nti abantu okuva mu state house be bamugamba which means yesigaba state house no kusinga ata abapata ye no omuntu abela ne sources sas wanji mu maulire obela ne sources those are called trusted sources nga waziteka yo you know abote basobola kuwa information eri kati nange kankuwe source yange atomba source yo but just impa information aha nze nali wakatonga nnyo nali wakatonga nnyo naye bali banku asakchualenze mayanja nasimwe Robert. Mayanja Robert nasimwe Robert. Nga nze fe tugenda kutalaga Buganda nga tukulira Buganda okungira Katonga. Ekyanzi jayo kye kino. Tuba tuli mu strategies omwami Wycliffe Bakandonda n'agamba nti ne anko wa Fulogutu tumuita anko chatukwata wa the honorable. Kwanga muntu. N'atugamba ndi ekitufu kiri nti najja na nkumbi amanyi amuri yati yazikira naye amanyi agajja nnyo ku mukulu nandala mafabi naga amanyi ganandala mafabi si mulungi mu kuogera si mulungi si strategist mulungi buli kimu mubi naye amanyi ge gali watya mu sente nti omusajja alina kasente kawera era pate yona aliye muyimiride ke banga dene nga ekitono nnyo mukalulu watadde ntono ziba bilioni 3 ekyabantu kye basinga okukola ki kye batajjukira kati ne batugamba nti kye tuyina okukola mu strategy zonna tuyina kusooka kutattana sente ze ezaani ezanandala era ensonga lwaki bagambanga nti twekeyo okulonda fefe nyini nga tukubanja okulonda ate olwamalanga ne tukuyimiriza nga tutebeza nti sente ezo ayononye alina sente zatadde mu kalulu kagenda ku structure tugende mu kalulu kati bwe twagiranga twamalanga nti aziyeeyo tugenda mu kalulu ku Monday ku Saturday kiro nga tugamba okulonda kuyimirizibwe ate ne tuba serious nze ne yali amanya amazima nanyiganye era ndoza nze yakwata ekiwandiike kya petitioning nga waswabiri gwaho nalebo nti bino ebintu byakola nga ndabi nga nze manya amazima katono nnyo kati kye bakola okwonona sente ezo eza nandala then nozifuula date money so that wagena naziteeka bagamba zino just imagine ngomusajja azena kwana n'akuwa emitwalo etaano nga bagambye alina sirimu kati nawe kenyini oziryo kimanyi nti oli akamanye nga akoza n'owebbwa zoyina sente zoli mukulya za wasirimu era budde bonna okubuka n'ekiwuka kakati kye kintu kye bakola mafaabi ate olwokuba bakitegeera nabo nti si mulungi mu kwennyonnyolako mu kwogera ebyo byonna byamukwata era nebijja sente najja na nkumbi gyezi nyeamagamba there is no smoke without fire kubanga bwengezaako okugeraageranya ensonga ya Forum for Democratic Change n'ekibiina ki Democratic Party era zatandika nga nvunvuumo nti munnange waliwo data money yayingidde mu kibiina bigenda okuggwa nga omukulembeze w'ekibiina aweweda minisita kati kifaananako bona agamba nti COVID yatta abantu naye ate abantu si bonna abafa nti bafa COVID kakati ekisookera ddala teriyo omuntu yabadde wabulabe eri ggwanga lino kati nga omuntu eyagamba
abantu mulukumi mwolwenda mukinaneyo nti sirimu bwe yajja n'abagamba nti guno mutego kati chawo omutego ekyanya manya sirimu ekyanya okulya banna Uganda nga abantu bekwasa nti muki mutego ne mu Uganda abantu abanji buli kimba kyekwasa nti Museveni ne bali mwana okwekolera ebyabwe nti Museveni ekyo kiwa Museveni amayinja era mwe mulina abantu bosanga nga bagamba nti Museveni bwana ava ko njagagawa President Museveni yagamba 2022 mumukaga te wajja kuba political party bobe nyini be ba updating a statement yecho kanga te yagwa ka freedom mu filimu ye yagamba 2022 mugumu political party era zaabawo asembye nacho yagamba 2022 mugumu te wajja ko aye exactly ye katwe kimanyi bacha updating ali baga 2022 mukaga te bakiriza nti yasemba nacho kakati awo bamuwa credit weta sani de era na chifana ko natula ko na Dr. Kanukiza vesije yatunyumiza ntino baba bachali side ze mitiane yo bibasobedde duwero bibasobedde bagala kusala badde masaka yo wali obuyambi webeta gabuli chimuche bali betaga mu lutalo ne rubalu konyenga buli omwaya galana kuwanika chibasigaze cho bugaga baina amazi amafumbe ne bijaja jaja no akaledio ngabuli omwaka lika akawuliriza bagende okulira bibanyonyi ya ito njoko ngekubidwa abali webisero ne bagamba nti abayekera ba Museveni bakubye nyonyi ya ito njoko choka basaja batu bali eri munaku yawe bali mukuwanika badda buzinguru ne badde ngune bagamba era fetu waji kubye era government luvanyuma baji vuna kati sawazi na abali mukuwana President Museveni kubye atakoze nge ekiri mu FDC fefe nyini fetu li mukolaji okuza roza lwaki ekiri mu FDC bifanaganira dala sawazi na ebini munnupu ebya DP byali bila era ne DP yavayo ne yerangirira ne ebya FDC byanjawulo Je suis là. Bali mukutesa ku sente za PDM. Chetutala bana ko. Baga anaje na kumbi te mwagali ya dala activism. Chovwa amwalika retired Kanu. Ande katonga ne activism wa mutwali. Icho kitufu e activism nti buli muntu alina kya singa okumanya. Atenga baba malinyira mu nkole eyo muli ba defiance. Ne buli muntu ini nature. Alina kya asobola, wentonda asobola kunyiga. Teri wantonda ayo alwana. Kati abantu akasenga jawe kajja abantu asinga abakutuka ka bagenda abagenda bava mu FDC sigamanti abagenda mu FDC yeri abula abava mu FDC ne bagenda abasinga be bali basinga activism obuvuki nange nje nje wagira ndi mwagizi zikiriza mu activism era ndi activist naye abasinga eno tebabitegeera nnyo kyekizibu Naye go si musango gwawo. Kyekikonyeze ekibiina. Kyebaba manyira mukikonye. Sikikonye naye tukyateekateeka. Okay. Era tujja kuddamu activism kubanga fa bamutegeera n'amakulu gaayo tunyigiriza naddala betukozesa neke mwe tuli tunyigiriza tuddamu activism. Okay. Okuzaayo ko katono nnyo ku nsonga ze sente za nandala mafabi n'okugamba nti sente ze naye bazisiige enziro ne zirabikanga ezitali zizo so ne baleetera abantu okulowooza nti esente ezo omukulu mafabi yazijja ewa President Museveni so bannayuganda ne banyiigamuko. Njagala ono could be on a political level or a moral level. Nti do you think at the caliber of Dr. Kizza Besigye, he would come in camera and claim, get emotional, and even cry over an allegation that is not true at his level as a colonel. Ayinza okuyimuka nga akimanyi bulungi mu mutima gwe byayogera bya bulimba amatuufu ekimanyi bulungi najja mu kamera n'agitunulamu n'ayogera byonna palapase and he even gets emotional and he breaks down at his caliber. Nenga ayogera bya bulimba. You would say politically maybe he wanted to make a statement. Just baganda eriso lyo mukulu wa Dugala we walaba ne eriso lyo munnamawulira wa Dugala we liraba. Kyanjawulo. Kakati yensobye eriwo
Dr. Kanokiza wesi jeti ya kava. Ah, by the way, jabu wawo egendereza inako obulamu bwengeri jabu tambulamu inako zinebye nja ulomu uko. Istraji agenda mu. Mm-hmm. Niete gali masiga chali chavu ntu. Saga la kukulimba ansi kubanga naliwo. Mm. Era chenjo gira kona nize ya kukamira. Walua egendereza kwa wachibu lidachika tana bai ino kubanga asimizinga. Just mm, of course. Hivi ya bimu ulamu bugenze buchukamu. Akuze mku. Niete gali masiga anti kukava. Anti waliwe chiliwo. Otherwise katinga kano. Yabuka masasi na chika. Ah uche chimukavya. Anti kani akava lwa kubanti alaba atademu nyo. Biajia nitia. Atenge mchi iwa iwa. Biajia nitia. Kati waba atademu. Chialina checho. Chiatekamu. Mm. Nafe ketuwa tekamu wakano ketuwa alinao. That's why mchalo tekamu mkumi tano mumaka. Mm. Mwami natekamu gumechitono. Natekamu gumechitono. Mwami gendo kubigaba na mbigaba nila wakati kubanga. Ulimu ya teka muku sinzira kuchari nao. Omami mwa mkoko onkulu. Omami mwa mkoko onkulu. Yoba jigantako ya chocho katana. Sazi male. Kakati, tuatu katuta tugende atuke mukamereyo. Chagala kati tuwegende lize. One, chisoka adala, Dr. Besigye ya Subiza haba na Uganda. Timi yake satu jajibu leo katina kuzi ya tuwaku za birthday omukuru. Abula ye miyake ebiri. Alimu kuklimax. Omuntu yenna nga bamukulembedde goro emuku bwerere nga Manu we yali naseno mpira weekend ne wayitawo eddakiika ne bamugeramu eddakiika 5 ezo ze bongeddemu ne goalkeeper agenda paka mu center mbona yagenze kuteba mutwe so ensamba ekyukamu Dr. Besigye ensamba gye yasamba mu ogwaso kasi yakakati nga abula emyaka 2 ali mu rush hours. Kakati alabe dalanga bintu byonna ina bikola kusaweno chovola banti ajayo na ago mu buto katachya tacha wagala jambia jagera kutemesa tema butemi sawa yensonga lwachi ayogere bintu nga bino ti sente zaba nenga mazima bo mubuzo obulungi taina kya sobola kubulira ndi sente za jabwezi ti ekisoka dala ye kwasa sente za twamu kuteresa emilioni ebisa tumwameka mwatano ezali zikuma kalu nenga namwe mukimanyi bulungi nti bya nachemali atebyetekerwa asubulu kwata sente nazi ku ne mutuko kusasula bejenti ngatemwina sente zemusasula bejenti sente nazi ye nagena na abasasula na bajako dira forms okay kati njaga nkubuze chintu kye chipya Dr. Kiza Besigye chali mukola right now nga he has not been doing it in the past years nga mchali wam ntikusinza kubyali mukutambuza saa weno ebintu ebyo agamanyi galese abadenga tabikola nga tuchali wa munge chimina FDC as a whole Dr. Besigye ekipya kyali mukola nti alemereddwa actually akutte banna abali banna kibiina n'abatendeka mu ebintu ebitaliwo ngo kubera banna kamwante tengage yago yajja naye ebigambo bye boogerera abantu baabwe be baba tukoze nabe emyaka okiwulira kati tasola na byogerera muntu wa NRM oba wa NRA kubanga president Museveni Dr. Besigye tamwogera ngonga talina kitiibwa kya mutaddeko naye bw'aba ayogera kwa Muliyati ayogera ku mutabani mwana we bw'aba ayogera ku Nandala Mafabi ayogera ku mutabani we ate ne banne nagenda abatendeka na watalid bagamba ko fewe twabera Dr. Besigye nga nebo yogera ku nupu akukuba ku mukono nagamba fa abogera ku nupu bigambo bwe bityo toba wa mufe naye nga aba abantu bamunonyako na amayinja nga bakulembeddwamu James Owerubaga nga bagala kuba Dr. Kanokiza Besigye yeah, fatwa iwa wo mubiri fepe nyini nti okukuba Dr. Besigye soka kubanza na ate sawa zino byatuogerera tebifanagana na byaluli echo Dr. Besigye twali tetukimusuubira omwana goza data kula bobo gamba nti yaleta Patrick so ayina kumuyita Patrick bwakuletera omulenzi nti ono gwensimi ogambo kyali muto era omwana mu maso bomzadde waba mwana ya na extent chi nenjagala nkubuze eno eyo situation yok sharing ebigambo FDC najana kumbierese katongerese no ategwe nova ino gamba nti abantu be katonga bayinenge je ba disrespecting amwa abeli ngono tabakuba ku mukono cho gamba mwa abena jana nkombi temuyinange je mu disrespecting amobe no moko
Sikirabye nnyo. Naye kale kankunyumize. Tunyumize. Bw'obeera nga oli mu ekikufuula ow'amaanyi oli mukyala oba oli mwami. Tosobola kubanga oli akukyusa olw'okuba nti empisa ze ziri ziti naawe okyuke mufaanagane. Ffe twali tusuubira okuba nga Dr. Kizza Besigye asigala nga Dr. Kizza Besigye. Ne nandala mafabi asigale nga nandala mafabi. Okitegeera. Kubanga abantu abamu by the way tebabeera najja nankumbi olw'okuba bawagira nnyo mafabi oba bawagira nnyo amuliyati. Babeera najja nankumbi lwa nsonga tali mukyala wa maka ng'asinkanibwa mu loogi. Era ne bw'oba ng'omazeemu emyaka 10 mu bufumbo. Oli eyazze mu mwezi gumu oba mu wiiki. Ne bamuteeka mu maka gwe nga bakusinkana mu loogi kimenyawo ebyasooka. Bwekiri. So bangi bava mu kuwagira saidi yeri kubanga eri loogi awaka we wano. So singa n'abali baasigala nga bakyakuumye empisa oba olya era singa bajja mu kalulu nkukakasa. Mwali bakkiriza. Of course structure yonna yali open nga buli omu ajjayo akola ki. Kubanga bwe bayita yali kati olaba omukulu bamuyita byamugisha. Omugenzi kati. Byamugisha yajja mu kalulu ne yesimbawo ne Amuriyati n'amutambuza akanaginagi. Amuriyati yanoonya akalulu paka kuwulira bubi. Yenyini yeyavuddeyo naye era byawunzika mwogera si byemukola. Ani? Omukulu byamugisha. Si yavaayo mawulire wano jjo juzi n'agambye mukola si byemwogera si byemukola. Obwo nawe bwe butali bwenkanya. Kiki twali? Naye ng'ate yasaidinga namwe najja. Anti bwe yajja yagamba nti yazze nga deputy president wa Western. Of which tuina kuddayo mu mateeka nga begagamba tumulonde. Ye yali ayagala abufune nga bamukwite. Nga ayiseewo buyisi. Ate bwe yajja mu delegates conference yajja yesimbye ku bwa party president. Era mu yafuna obululu ebibirimu. Kitegeeza nti abantu abaagala abantu abo weebali. Nze nange kennyini by the way. Singa dokita yajja nangamba njagala kalulu. Dr. Kizza Besigye. Njagala wa party president. Wati tosobola kunteeka ku mulala. Singa nandala singa semujunganda yajja nanga njagala wa secretary general. Tozi wati nali sobola kuwa mulala yenna. Nali mpaye. Omuntu gwe nali siwa kalulu. Okubeera omwenkanya. Yali Erias Lukwago. Lord Mayor. Nali sobola muwa wa party president. Ekyo ne bukyandibadde ki? Mumusonzeemu mu nnyo olunwe. Mbuye ayinza okubayo omu kubaviirako ekibiina kino okwawukana. Kuba mbu naye gye yava. Naye njagala nkubuuze mmwe nga abeenajja nankumbi. Have you ever sat down ne mwekuba mutoki ne mugamba maybe twasobya wano? Do you believe muyina ensobi yonna gye mwali mukoze? Mbiseera by'entalo tewabulawo nsobi. Nsibi mwezi. Tobala muzungu omu yagenda Pulezidenti Museveni n'amulambuza obuwangwa obuli eruweero. N'amugamba wano obote we yatta n'atta wali. Muzungu n'amubuuza gwe walwanyisanga micungwa si masasi. Gw'abapo be watta nga tobandaga. Nga tobalaga. So mu mbeera eno naffe twakola ensobi mwezi n'abali baakola ensobi ffenna. Era bwe kiba kyetaagisa ng'omuntu ategeera politics kyeki nga ddala mwenkanya eri eggwanga lino. Twetaaga tutuule tuddemu tuzimbe ekibiina era tutwale eggwanga lino. Ensonga nga bwe zaatambula era paka kati nga bwe ziri. Do you think musobola okufuna mediation eyo ebagatta era ne mubeera nga mukyatambulira wamu ng'ekibiina? Kye nkugambye nti kizibu lwa nsonga. Ensonga ezitwawula okuvaawo tezisoboka lwa nsonga bo baagala bukulembeze bwa waggulu. Ovu ekyo kye kirina kukolebwa 2028. Oba si kyekyo ng'abakulembeze abaliwo bafudde. Ekirali kyangu nti bafe bonna lumu. Tuddemu kulonda. Naye ebyokugamba nti kati nze nvuddeyo, of course obuyinza tebabuwa. Obuyinza babunoonya. Era obwefudisi babunoonya mu kalulu. Bw'otunuulira atmosphere eriwo ey'ebyobufuzi, especially ku ludda oluwabula gavumenti. Mukyali ku mugendo oba bifuuse bya kanzidemu ekyange taamwegenda n'ebyayo. Ebina abanajja banaakola ebyabwe banaatandika bupya. Tuli ku mugendo bulungi nnyo naye lwakuba nti political party kati tulina kyalina obuzibu zonna wano zonna ate naddala 2026 yanoonebwa nnyo yazanyirwamu nnyo 2021 actually yazanyibwamu nnyo
kati omulonzi yenno munnyonnyola ensonga za politics bakalubumuuko bafaana ko omuwala gwe bakazaala mu embuto nnya gwe bakazaala mu abaana banane nga buli musajja ajja amala n'amudibaga kati gwe munnyonnyola nze byange byaddala kizibu wala be balonzi b'ennaku zino kubanga bangi babasuubiza ebintu nga tebikola ki tebituukirira abangi babagamba bw'okola kino kyokka gwe just kola kino ng'ekintu kyangu kiti ate ne babagamba bali abaasookawo bonna babi bayonoona kakati okuddamu omugambo ate kati nze mutuufu awulira ddala nga byonyumya bye bya bulijjo nja tambula n'abalabi bafe abali mu comment section onagamba but many leaders on FDC najana nkumbi leadership are on appointment not elected. Why not appoint Mugisha Moses? Many voting areas never had elections and the calls were heard appointing certain leaders. Why cry for all now against the desires of Mugisha? Singa tu yambi na tuwe kizampo kwe ani appointing kibwa. Who was appointed? Na ye Seref Singa twagenda mu delegates conference ne Rugogao na kuzomweze ne labi demokatono ne tulondebwa mu kalulu era akalulu kaakaabira ddala nno akali ako era akalulu ako kaaviramu Ibrahim Kasozi okukubwa akalulu ne kaaviramu omwami Walidi Lubega okukubwa akalulu wabula twamala twagenda tutunula munga waliwo ebintu mukutereeza ekibiina ne tugamba nga branding marketing y'ekibiina bigenze bisereba tugaa tukuliyetinga webifo ebyo okubustinga ekibiina bwe tujja bano abakulu abaagwa mu kalulu abamu ne baddamu ne babiidinga mu National Executive Committee ne mu National Council ne babidinga National Council ne balonda ne NEC ne balonda de byengeri yokka gye bafunamu ebifo era bangi abaagwa gye bali tebafuna So allegations za appointment nfu ddala webale okukiryalinga kubanga bannayuganda ajatugana naye mwalo abantu abamu tebalonda teme waliwo ebitundu ebimu mubaba bagamba bugambi oweyo yono naye nga tebalonze ko yadde kakati olubona abalala bembe bagamba mbu bakera okulonda newe baddiini zenye zikirizamu y'obusiraamu egawe mubeera abantu abasuka omukulu ampadde erinnya erya appointment okwera Moses of Nakawa kifoje hakwera Moses of Nakawa yesimba appointing local structure leaders who participated in the national delegates meeting ntinoji Okwera Moses of Nakawa made calls appointing local structure leaders who participated in the national delegates meeting. Constitution ya fe government wemba mugenda mukulonda. Mugende buli omu yesimbewo bamulonde. Naye singa tusanganga ebifo biri 11. Abaze muri 11. Era waliwo n'akawaira akatukkirizo genda mu consensus. Kakati awo we mugambira naye kati ebifo tulia twetaaga ebifo kubanga ku komiti buli LC muyinza okwetaaga abakulembeza asatu mu mbeera mwe tuli n'abakulu babuzaabuza abalonzi ne batajja nti teri kulonda era titubyagala oyinza okwekanga ku bantu asatu mwali muli abantu abiri mwaba kikye mukola muga tetugenda kulonda paka lulibaliwera bwe batawera kubanga pate zikkirira abalala abataano ababulayo temusobola banoonya paka nti onakulonda luba lwerwa abaali balina okuba okwesimbawo balina kujja ku olwo ku olwo wetu bwe twasalawo ne tugamba nti actually ne tugaa kati gwe tukoze tutya gwe yagala kiri wa atenze lwaki gwe tondekedde kino n'otwala kino consensus wabula abakulembeze bafe abamu baali tebamanyi ku media putya bw'otandika kwogera kati kyovola nti omuntu ng'okwera yakubiranga abantu abo n'abagamba munnamawulire akunoonya naye munnyonnyole ku bigenda maaso ku bye tubaddemu mugambe ABCD lwaki yali amuweebyo okwogera ng'abaddeyo naye ekyo katuveeko njagala okwebaza omulabi waffe Jonathan is watching us from Sweden angamba nsaba Farid ombolize omukulu oyo in the first place lwaki yali avudde enajja nankumbi ng'agoberedde Dr. Kizza Besigye Katonga yali tamanyi nti eri bwe bufumbo enoloji kakala
neyanziza nnyo bamutani Jonathan from Jonathan webale nnyo gomerera kati okugenda najja nanku Katonga by then teyali faction ojo twali party emu naye nga buli muntu wemba mu strategizing mumtemempenda buli omwa ina watula najja nankumbi yali etula nga kibiina kyawamu wabula abanandala olumu batula nga mawoteri nabo gye baze bapangisanga balabe butyabe bawangula akalulu naffe abaawagiranga nga tetuwagira saidi ya nandala twatufunanga wetutula kati Katonga wewali nga awobwerere nga tutula ne siganti nali wakatonga nga faction saidi yeyo yaliwo before nga tuwagira era nze nabagamba tuletani nebangamba tuleta dokita kanu tuleta Lukwago ni semu junganda nembagamba mubalete tuogere nabo be committee nti bagenda kwesimbawo so nali wapate sifurumanga ko pate wabule echanja ukanya nabo kwe kulaga nti omusajja bali abasajja sibe babi sibabi niwe tuba tunaba wangula kati ensonga je bakulembeza nze nalinji manyi nti ba creating au creating yes propaganda bwoba no mulabewo you use all avenues okumunafu yakubanga abamulabewo oba omuflagging nti oyo mulabewo so lwaki ategwe kyakuluma nnyo bali okunonya tactics ezokuwangula mu omulabe waabwe techannuma naye bwobanga gwodiringa naye mugandawo bwoba ate otuuse okumwogerera ebimusa oba ebimuyisa obubi okutuuka kwekyo nze ate naawe nkukyawa kubanga mu luganda bagamba nti ofuuse nakamwantette olugero olwo teruggwayo lutyo oluga nakamwantette ngaage yago yajja naye amakulu nti kyabula nti kyennyamiza nze wemba nakulabira ku bikobere notandika omwogerera ebigambo ebinene gwe nkwesiga ntya tusobola kwesiga omuntu gwozze naye bwemba wajja naye werekeramu kubanga situation eje twogerako efaananirako omuntu tokyesiganga ne bwaba muganda otogwira icyo kyali kirabula ku bantu bubibwa atenze sibwe butu batwakiriziganya ku nsonga situation je twogerako efaananira ddala ya omukulembeze w'ekibiina kya NUP cha National Unity Platform omukulu cha Gulani Center nti anonya kati wanogamba nti bano bagamba ono yayine sente zaateeka mu powa so gwe tulina okunafuya so era ne tactic yemu kulembeze ow'ekibiina kya NUP gyakozesa ti abazungu be bateeka mu 7 sente so kangende muononeeri nafuye mu 7 ku ground kakati would you find that a bad tactic kakati anti yamuononeeri mbazungu kati atebe bamuwo musi kati atefe tiyatono na wa batu wa sente kati ate fe yatuonona mbalonzi je mujobu wagizi bana abatuonona batuonona mbalonzi nenga fwe boyonona mbalonzi byo natu badinga tujja tuwe wana fe nanti fe tuli balonji nyo kati abalonzi boya gala bakole ki balowoze ki chovola ze nsonga zate zina kuogerwa mawulire fatu ina zimba lya mchisenge bwezigana zigana bwezikiriziganya tukiriziganya okirizibwa ne kigambe bwanti mu bibina byebufuzi mulimo ba malls wouldn't someone describe you as a mall okuba nti wajja ebintu ebyali mu meeting meeting yali inside no bijayo no bileta wouldn't you now be described as a mall wano nsoso biogerera wano wensoso biogerera mbadde nga nabisirikira mukaluko na nze nakola petition nempandika nempabira omukulu waswabirigwa mukachiko kebyempisa kepate nga mugamba nti ebintu byakole byokuyimiriza okulonda nga ate obuchiko obuvunanyizibwa yaliwo kulangirira naye takiriwo kuteekateeka takirizibwa kuteekateeka kulonda takirizibwa yadokola ki actually yali talina kulangirira kubanga si electoral commission yali alina kukulemberamu organizeza pate bateke yokulonda then okulangirirwa electoral commission yokola obwayo kati naatiyingira mirimu egirali gijye ne muwaabira naye saayogerako nti bino bye balimu bagendereramu kunafuya saabyogerako okumanya nali mwenkanya era nze yagenda mu kkooti okuyimiriza delegates conference eyaabwe eyali eya Katonga nenjiyimiriza naye eyo yonna mu process eyo bwe twagenda mu kkooti nakola mulimu gwange eyawaaba naye saayogerako byamanga ebyo saawa zino lwaki nkikugamba kubanga embeera esajjuse negera mu bibiina ebirala by the way enkola y'emu eri mu nuupu
Nemo jeme etuza. Kati munupu, omukuru wayo na ya gamba anti mpuga, yali adate mani. Nienga na ya mazima agamanyi nti zino senta achimanyi nti mpuga wafuna akasente kano milioni ebita. Agenda kusavu wala politikale. Agenda kusavu wala politikale. Katijaja, agenda kuchi, ainzo kutambulanga agenda wa. Kukatuti omukulu kwali. Aingize muntebe. Aingize muntebe. Atenga bubalo wazi sabantu nti pate ya fefe. Nana yate, webatu ulakatuti baliba agalawa sigade wansinga mwina kusimula bigerevi ya wena angato. Era abatandika bibina bannaffe si benkanya. Bwe baba batandika batugamba kye nagambye nti good reason batu wante ekibiina kyaffe ffenna naffe ne tuyingira. Naye naawe omwami waba yakwana gamba nti byaddala agenda kukuba mpeta ogendera ku kyaki? Ku kigambo. Kya mpeta. We bujjira nti atayagala kutunda mu nsigo. Awo wakanawo. Bw'oba oli serious nga yakutwala ayagala kusala kujjemu ensigo agitunda afune miliyoni bitaano. O wakana kati banafe batukola batuyingiza mbibina nga batugambe bya fefe netu wayo bulamu bwa fefe na naye nga amazima bakola lusuku mwe balira era bwe bala bango osembera awali okuyunja awali ntebe nga bagambo oyo mubi yalide kati fe anti kati mwami Malik don't you think ebibina bye byobufuzi wano mugwanga bitandikiwa ku busungu sympathy mutukwati wenaku twaveno mutukwati wenaku batu nyigiriza ne kibanga kye kisse emisingi because omusingi bwe gufa neno maso tewasobola kugenda bulungi era yensonga lwaki process weli ekola constitution ye kibiina ne mutesa kati faba kiyingira tetugendera kwa mwafu nobutakanya nani rafe bagamanga Dr. Besigye obuzibu bwabo ina na President Museveni bayagala kumukazo omu faba mute bitu kuata kwa fetuwa agamba chikulu si checho. Baya gala kumukazo mte tuwa gala bimanya. Fetuwa kwa la constitution. Tuina na ideology. Fekwe tutambulira. Era kunze kazinze njaga longami ti wano yamenya teka lino mu constitution. Si wagira. Evina bebe mfuzi bicha ina ground kwa vimi lida. Kusawa zino. Because katuwe chake kila 2026. Na hebu lichivino chidaba chidimo emigozo vano. Kati politiko pate chikulu siye. Chagulanyi si Dr. Kizza Besigye si Nandala, Samuel Yates Nabala. Na yate wechidi. Political party. Insokalwa chinze insolo kuimi yao ni ngamba. Hapa kule mbede katonga. Bina wabugenzele ni kutuwala mkoti. Kuwanga I believe. Nti political party gabo ojirimu na mlabu ajirimu. Nange kenyini. Kwenjirimu chenkanyi. Kati political party. Ground kwe yimirida yenze. Kwe yimirida nze ndoza nina ground. Nina groundi, era political party zicha imi hida ku groundi yazo. Lakuma ntino, guwakanga misana kachiro tabulamu. Haba bimwebali, na haba china che guanyizi mwebali. Tetuba gana be guanyizi. Nefe tulikumulama nisonga luachi. Nze newe chetaki samu FDC inti sigale ngaze sekulitare jeno wayo. Obanga nze pate president, ngaze ndiwo. Ndi wili ngeo kuchibela. Zile mobilizing ngebo pia. Na ye chikuru, sisobula kwa wakana kwa FDC kubange cha. Lwachi na jijijo ini inga. Silu wansonga na linzi kilizganya na habari mu. Obanti habari yu walunji nyo wachi. Nse kastongu ze chuwandi kwa nukwa nabino wetu kiliza mjezi. Kwenchali. Kubukule mbeze wa mkulu powa nga president wechibina cha FDC. Osa ulotu menyira yoko achievements za powa nga president to the party. Nga is Italy not personal achievements? Achievements for the party. Kale party bietu seko. Aha, mubukulembeze in his tenure. Mubukulembeze bwe. Exactly. Yeah, okay. Kakati chisoka adala, akumi echibina nga wechidi. Chichiru jenye. Akumi echibina nga wechidi. UPC jetu jiulida jeri. Yes. Yagenda. No jeri. DP. UPC jeri. Nengamba. Nengamba. Yagenda ne parking motoka yayo mu parking ya Nachemalira. Direct tedi kubuza nabo bacheyogerera. Yes, true. Ne DP yagenda. Ne FDC we muri. Ngambo. Ngambo ezitali ko bukakafu. Weri pate weri. Okay. Chokubiri ekumye constitution. Eshana cho chinto chikuru. Constitution echali mu tewambibwanga. Tekwati bwangamu. Tekwati bwangamu. Chitegeza teri bwana chegwanze.
Era uwe nkubirirando uzaneba nafa wa saga saga na nge nkoko. Inabika munkanaga. Mujia tuterele mchibina. Mchibina mchituale maso. Tuchituale maso. Bobo inacho ya gala. Neke tukeko. Tumamali kiwendi munek. Tuare bulichintu cho ya gala. Teri kuata constitution. Ibana wakuru. Babula yuburi omwe chisanja chimuchimu. Tukobe mayinda. Kichichetu wa gala. Baga mbaneka wabali yote. Musaidinga no mkulu nandala. Shia. Ngane mwaneke wede na mwabi ya. Ebiteso vya wala. Mwe mfuno butakanya. Nse maliki. Nabe katonga benyini bamanyi. Nse maliki sisiga dole vizigo. Obyo vigambo. Obyo geranga kwepe. Dole ba dole. Tupasini siga vizigo. Racho yono nobude. Baje tukolele wamu. Kubanga pate ekyatambula ekyokusatu bwe twagenda mu kalulu twakayimirizaawo twamaketinga ekibiina mu bantu abo n'abaali bakutte ekyokusatu twabanga yafu afuna bulunga bwe tufuna bwe twafuna twafuna obululu okubeera bo ku some percentage twafuna 3% teriyo yali afunye ya the one ekyo nakyo tulina kimwebaza twafuna ababaka asatu mubabiri awaka asatu mubabiri era tubadde tetufunanga ko basingawo ebbanga lyonna ekyo kye yana achievement ya amanyi mumbera mumuyaga mwetu baddemu tulira badde na awaka asatu mubabiri ebbanga lyonna letwale ate twafuna baffe duli abantu abasinga balowooza na twafuna awaka bangi naye nga mazima tetwali tebali nga bangi kubanga budde twabumalanga mu kuwagira ababa naffe ate bye batusasuddemu tewali yawagidde kuwaffe kubanga banambo zebonna bamwanga kivumbi ba Medad Vegasegona ba Alanise Wanyana bimenyani ndikani bona twabawagiranga nga sibaffe ne batusasula mu bitali birungi mbe bani struggle boyino okubeera fena tulwanira chimu tulwanira okubeera ne twalekanga opate values mu kuwagira ba MP ne tuwagira abantu abalina values atendala ne kati kweru at least tutunude ne tufocusinga kubaffe atende tubawanguza. So political party nga FDC once wa amriyat tufunye bintu bingi nekati mwenga FDC loss mujija wo kubanti mwawagide nambo zinagamba kati mwengere je muveno mu east zikangende nkube mundu nga njija mu south na ife natukubo tugoba omulabe omu loss tetwandi jifunye singaye yali asima chetukola neti yasima namboze bonna tebasi baboti batube olabye ko batubereddewo nti pate tulina yo wet wabula nti kati bayine abadde batukoze sanga nti kati olwede bayine bayine kibina je bagwa naruli era bali nanga bali nanga dipi nti wabawagiriranga yo bibina byabo era nti batelawo ne katonge eyo nti buli awuliranga values ze FDC tuli nazo wabula wagira FDC na oyagala ku sidelininga nayo ogende katonga ne tuogerera eyo. Nye wacholo oza abantu tebaze kuba supportinga mwenga aba FDC. Nti mukaseera kano nebe mwali muwadde ko support. Be mwali subide nti basobola okuyimirira namwe. Tebavudde yo kujja kuyimirira namwe. Kati ekisoka dala fiche twalinga tutagetinga ye muntu wa bulijjo. Sijja mweta wa wansi. Abantu ba bulijjo bo bachatu supportinga. Batu supportingira dala. Lakuba ndi nwa aba confusers balesewo busoberwa mbandu otukayonga mfo chokumu nyonyole bigenda maso aina na yemu naye bibuzo bye bya chaino so ngayagala okunyonyoka ensongezi ensongeyo nenga abantu batuwagira ekitandi badde kibi twagala tutegere otukubira kubiremu how are you preparing for 2026 elections abaye for DC kubanga zikonkonye bugu mu ground abantu batandise okuddayo. Ila, nga pate, neki, nga satuwe mabega, tuwate kateka, netu gamba, nti buli muntu yenna alina ekifo kye yeegwanyiza, wandika, baluwa, ila form twazi tekawo, exactly, form twazi tekawo, netubatuma lozi tekawo, marubazi piki, nga nebaze bifo, neba gamba, buli omwe ekifo na Yesu, na wandika kuchaya gade, ila kati awali abanji, tujagenda tufune nteekateeka tugende mu kamyufu ehawe tukyali kakati abantu sekinnoomu tuli mu bagamba babere ku ground bakolo ogwabo ogubasuubirwamu era awo nyini wengendera
we ngende anga kansalo sifaibu mutungo wenali nakubanti abantu bawe bukomansi north nabo bangamanti gwe twetaga kubwemo pi nicho nacho kitaga sokate convincing apate yange so ton oliawo naga ton nasala siria aganaga ndi mutungo na ye abe bukomansi bonawo bandi bubi nako kuagala kwawe kusobola kuwakanya nasanga bakulaba mu busobozi wewe wao katikone kwa kunsonga woli awezigenda maso mugwanga songa zebyenfuna kwagamba binji nyo package nga bweli kunsonge nene nyo ensonga z'abasubuzi zakagwa na zote zinagwa bulungi tuchalinze nga 2 June woli awo mukulembeza beko chakola kunsonga nga bwezeri njagala comment yo kwebye bigenda maso kati ekizibu kyonna kugwanga kyetulina ti Prism 7 ibo yakwate gwanga mujina na mukaga obudde bonna yabumala kubutya wakwata obuyinza sikutekera tekera gwanga kati sawa zino balina obuzibu nti no bajja tebamanyi nti ne gwanga lyabwe era tebalina yo option bajja ne dual citizenships nga bamba ina ID za mirundi ebiri actually twaina ID baina passport za mirundi ebiri era abantu abasinga baina mawanga mu nsi ndala kakati paka je bavanga bagenda babefuulira bagenda bakiriza anti kati tebalina buva na buddo wabula Uganda kati bagezaako jiteekateeka naye waliwe bayononere gwanga bale mu dizimba abantu ne batengerera nga abantu eje byenfuna byonna byayononeka anti kati tukyalina muntu ali ku byenfuna biri serious biri straight ba entrepreneurs bonna bakuba ne badda kutaka byenfuna ne bifa kati ba entrepreneurs betu inawo inzo baita ba abantu nga bali amubutya abaga crisis entrepreneurs tuina ba crisis entrepreneurs omuntu omubuzo ogagga wadotya bwakuzza mbutufu mu byama ataddewo sente jazijja bebano bosanga nga buli muntu alba akasimu akatwala uwe nabano bebakutte okitegeera abba akasimu akatwala uwe yo agent wa babbi kyovola anti bunaku obuchi oyaba crisis entrepreneur alia mubutya abaga kyovola manti omuntu amayumba gasituka ningo buze nyumba yani ya DPC ya RDC DPC yake era kumacha bwawuli anti waliwo atunda ploti milioni ana na kube ekigwa na gabuli tax mujikwate buli boda mujikwate bwe bajikwata buli wa boda na sesema abiri wa tax na sesema 15 bichibiji ya baina watu olunaku lumu ngafunye sente za zigula ploti oyo aba crisis entrepreneur afuna mubuti abaga kati abantu ngabo bomugama ntuleta musoro tena bogenda gujja yagenda kubuli anti city ajitiga bati abantu abawo musolo balajana nti kati emisolo emitufu bojeteekera tomalako nabo kitegeera yes kakati abantu kyebakola emisolo babba mibbe aho bakrisis entrepreneurs anoonya kale wagwe penera somewhere of course afunawo kubanga kisoka dala kati botunuli omusolo tegumanyikiddwa nti muntu boleta bino osasula kino twawulirako abakulu nga bagandi motoka y'omunene yajja naye bazeyo bagizizayo muki mukujiteka ko misolo kitegeze moto kateli specific ntende moto kawete wabweziti nti bolete migugu ndibota yobulega osasula sente mmeka ku bulindi bota ye yasubude wivu asasula sente mmeka te chimanyikidwa kagamba mchajinga kusinzira kusinzira kati chiteka wo room nti azze okuchajinga ya manyiza nakuteka ko kati je bigwera wawo inakuwa musoro gwa mitwalo gwa milioni 10 omuza kubali no muwa 2 na kuteka kesa tu na kuteka ko sato toto ye milioni 5 no bango doji nze 10 no bango savings ze milioni 8 milioni 5 kakati embera bweti abo bonna bonna ba crisis entrepreneur egwanga ko litambula abantu bali amubuti abaga jo musoro gutabuse ku muntu no jana na kulya kenguzi nafuna sente nago kujako kati abantu ngabo kitegeza nti eye empayo omusolo na yeri yao abasubuzi bwe batwe basubula kati botuka mbasubuzi po mugama ntu we nsubula yentu futaja jikuwa chivula mu Uganda sasa yo mtu asoma katabo ko mtu wa mbu wendi we nagaga wala binchi bya ba kubye nku ekuli ababi zinze zinze ko abakuwadde olugero lwe abakuwadde good reasons ya good stories ne real stories abata zikoze echi ne batazikuta zikuwadde so egwanga kati lyafa
era gye biggwera nga kye tulina okukola kukwata President Museveni abantu be bajja mu buyinza era ndowooza be bantu be twandibadde tuwuliza ze stories twandibadde tuwuliza tumujje tutya mu buyinza bagamba ensonga z'ebyenfuna by'eggwanga bannabyabufuzi muziteekamu nnyo oluzungu lwa politics ne mufiiriza eggwanga obuzibu bwabwe bafaanako bannabyafuzi binaku zino twali nga mu politics ngantu balibeera mu zi beach balepinga bakazi banywanjaga naye bwe bajja ate ne balowooza nti bategeera nnyo politics okusinga be bamusanzeemu kati abasuubuzi abo beefulanya abagezi bwe baba babuulira ffe bannabyafuzi abamu tubanga entugga erengera ekiryeri kati gwe olaba edduka edda eno akamyu olindaki so mukyogamba abasuubuzi tebagenda kukozesa sisitemu ya FRIS oba FRIS bagaana tebajja gikozesa naye toyinza gigaana kisooka ddala kati bw'ogamba gavumenti ndino togenda kugikozesa ensonga zoowa nti tomanyi gikozesa era tejjaobanga agamba nti gavumenti efuna abantu bajja bakuyigiriza ogikozesa anti kakkana bakuyigiriza naye kati bo balinga abagamba nti nno omuntu oli mumugamba kati kiringa omukyala awaka n'agamba tayagala kola tayagala accountability nomugamba list yoyagala bintu kikati mumaka abakyala balina omuzoogo nze mpa mitwalo esatu ngendede kati wabaawo byayisaawo tosobola kukomisiga gavumenti nti nno totuteekako kalabaalaba kubanga ifrizi kika kya musolo obuuma obulaba wabula mubagambe mututere apo ku simu sobole okubanga tubye monitoring yabwo obwobuuma bumba bwabusuubula mudibe nabwo anti kakati bagambe ensonga okukozesa enkola eno ya ifrizi wetaga smartphone wetaga internet wabbeeyi neba smartphone users nabo tebannawera mu kati njagala kutegeeza kisokera ddala kigambo kya bayita ifrizi kikola ku musolo gwe bayita ogwa VAT value added tax omusolo ogwo nga tugenze value adding kyeki oba additional okwongerako omutindo naye nga tubaguteeka ekikulu mu byonna tutegeere nti gwateekebwateekebwa mu 1996 ne gusibwa mu nkola 1997 olwonga ddoola eri kummeka eddoola eyinza okuba yalinga mu nusu lukumi something lukumi nga mu mukaaga lukumi mu kakati ne bagamba nti abalina oddu ogguwa be bantu abalina capital nga bazanyisa capital wa miliyoni 15 kati ekikulu mu kyo nze kye nandibooza abasuubuzi kye bandisimbyeko essira bakkirize era bakonvinsi ng'omukulu nti by then okuva olwo inflation rate eri waggulu nnyo kakati saawa zino ndowooza tuba tuli mu kawumbi miliyoni 15 ziba zitowa kawumbi nga mu miliyoni 2 so bakake gavumenti ekwate edde ye gavumenti kati omuntu wawa VAT alina kuba mu kawumbi kugenda waggulu nga tumaliriza kyokka naye siga nti tujja bitegeere excuse nga tumaliriza how do you make of the sanctions eziri mu kujanga kati saa weno zaakutte speaker wa parliament olowooza sanctions zino ziyina engeri ziyambako okutereeza eba begenda mu maaso mu ggwanga kakati ekizibu kye tulina nti tulina semusota guli mu ntamu abaganda bagamba nti bw'ogukuba tolya bw'otagukuba era tojalya kubanga entamu eyatika ate tusobola lya mmere muli musota tulina ekizibu kya okulya kasasiro so by the way ndi so sensitive ku nsonga ensonga z'okulya kasasiro sijja byogera kuba bw'obyogera biwulira yinza oko n'abadde tabimanya asolo byonna baba mwana muto tukutegedde kati kakati nga tuli mu katyabagako ebintu ebyo abazungu bye bagezaako tuguza nga nabe ensonga zaabwe teziri kiriya tola nti ndi opposition oli waddembe okuŋŋamba nti oba ndi wa NRM oba mpagira oba ki nayinza omutwe ogwange neetegeerera abazungu nga nabo balina bye baagala otuguza lwa mpaka basobola okuteeka sipiika ku nninga ne mukamaawe ne baddamu ne bali calling etteeka balize mu kisaawe baliyise kubanga bwe bawamba ebibyo tukana ogamba ye ggwanga lindi ku mutwe lyange nzekka kubanga ate batudaka ne tuseka nga batadde nga sipiika ku ki ninga bw'atyo naffe ne tufufuukira ffenna nga tuli balabebe ne munne mukamaawe bonna ne tubafuukira zensonga tuzitunuulidde
Zendo wazaba inzo kutuka ni batuka ni babita. Kubanga. Na bizo songa nkulu. So now, okay, this statement here, speaker kugamba ati corruption ni wane kwa sawa inachilala. Nechitufu corruption weri, bali yenguzi ya amanyu. Na ye abazungu, bo bali bulungi nyo. Kubanga mazima ni bona kwate byo bugagge bibiri mu Bungereza. Tokutanta mugalira mukomera. Na wano wenyini aine bibiye ebiri wo. Nechitufu. Ochiulira. Ate wogama nitagende gweru mujanjaba. Uganda banachemalira bayina abantu bagenda ngabagunja wabapya bayina katenda kuzina China bayina ani ne Russia whereby sinacho sandi chiwagende kuba kuva ku Bungereza America nogenda ku Russia China era nawo obogobye mukazi wa mbaliga rino wasowe mvunza nengo chimanya urunyi te mbaliga ziva ku mvunza kitegeza nono go wasizo mvunza zigena muletere mbaliga budi mbaliga enzali mvunza zisobola okuone ati kali labo ati naye mvunza zilete mbaliga kitegeza nono zigena mu zigena mu mbaliga nzendo woza twandi badete tukubanyo jejerebo ku nsongezo kubanga tusanyo hanyo tuchaine nsonge eri muchi mu pipeline tetwera bidanti nno tuli bakiriza bakatonda tukiriza mu katonda naye katonda akoze sabwa yagadde yenna nze sikiriziganya na bagama ndino teri bukulembeze butali eliveri katonda nzikiriza naye tikiriza anti obwa museveni bukulembeze baveri katonda era we yagira twa bali bogera ku bukulembeze naye buno obwa museveni si bukulembeze bobu fuzi so okiriza anti obwa museveni si bukulembeze naye obwa katonda bukulembeze obwa museveni si bukulembeze naye obwa omuchala nita bukulembeze chengeza ko kugamba nti katonda bwaba akozesa ayinza okozesa Museveni otuwonya ebyokulya kasasiro wadde Museveni si mutukuvu ne katonda akozesa gwayagadde n'agenza okugyamu olubuto atasobola okutaasa eyeetuga kituufu ekyo ekyo kituufu naye nga konna kufa katonda asobola okutuyamba n'atuwonya ebyokulya kasasiro ng'akozesezza ata kanywa musaayi ajudde omusaayi gw'abanna Uganda abafiire Luweero naye asobola omukozesa ku nsonga z'okulya kaki kasasiro so nzikiriza naye nze ndaba mu nsonga zino tetukubanyo jejerebu abayinza okuba nga bali mu bintu birala weewaawo sibula abantu ba byonna ku lwaleero basebo ne banyabwe webale tulaba njagala kwebaza kusookera ddala ku batandisi ba omukutu guno webale nnyo webalire ddala bango bulumi bo bwaliwo bebali kudduukirira mulanga kulaba buzibu bwe buli ne badduukirira bebazira baffe abasookerwako abaweereza actually ndoza mu protocol zizaako management mwebale nnyo mwebalire ddala zaani aweba omukisa okubaako kyentangaza eri eggwanga mu nsi yange minister. Minister tuwadde yakalowoza ku byanguudo. Ebyanguudo biwambu byetaaga olunaku lulamba. Tujja kuza mulundi omulala oli awo yongera tutangaza mukunzi. Abaweereza mwebale nnyo. Mwebale nnyo okukozesa obukambwe nga mumbuuza ebibuuzo bino. Nawe tukwebaza. Birungi nnyo kuba mbibuuza ku lw'abanna Uganda. Mubibuuza ku lw'abanna Uganda. Mwebale nnyo mwebalire ddala sina kibuuzo na ddala nga kikwatagana ku ggwanga Uganda kyesisobola kuddamu kubanga ebbanga lyonna obulamu bwange mbuwadde kutunuulira ggwanga lyange lino butya buli yinza otterera ne nteekako ne ttoffaali wenyini obusobozi nze Saz Maliki nziramu bajjukiza nze kyamaanyi wa bapangisa mu Uganda ndi weefu DC obulamu bwange bwonna Chairman w'abapangisa njagala okuloopera nti ffe abapangisa beewano olukuli abagwira abairetu yabatumazeeko amayumba tetukyasobola kufuna nyumba ya bei rahisi kubanga abagwira sente bazisasula mu bungi tebamanyi ezaffe tezikyo tetulina kyakikola lwa nsonga asasula omwaka mulamba nga gw'okyakaabira myezi tetulina kyetuyinza kikolera kubanga oli alina bizinensi so willing buyer willing seller yatwala kakati naffe kennyini tuli mu nsi endala bana Uganda tutulowolezeke wala nafe tubanyigiriza nnyo naawe bwetu kyonga ebakinyiza okimanyi ndi mu kanso ya Kampala KCCA ku City Hall kansalero si 5 abakansala musanvu
bonna bali ku kadi ya nubu bonna baduka bali Canada tebali Uganda kana bali eyo bagamba nti abana Uganda bali eno begirisa muki omwaka gonna tebasavinga nako mu kanso kiche njagala okugamba kiri nno omuntu okuva mu nsinda logenda munda nsaba tukuze ngo ogenda kuogera ku nsonga zino mabapangisa nebera ko ngo omuna Uganda alumirwa bana Uganda bane ndao kube baza mwena abatukereje ko kuba ali etandikide ko sawa biri atepaka na itunzi kide show ya fe njagala okuba kubiza wamma mugende mugula akatabo ka ha mchigundu success and failure ya best on reason and reality mwena msome mumanya ugagga buvwawa obero tiyo ku otani ko tiyo kubera ngo funa sento ganza wae muni mu story be bulamu mukataba ako mubire si crisis entrepreneur ati wa good story mu bigambo bya sasa ngende mugula akatabo ako nze tanna ngamba ko mukubira kalango naye for the first time ngamba ko video katabo kalonji nyo nyawo ko applaud nga abantu benkoze nabo nakolwa lero mukolo wano mukoze kamera ate ali atudde mu studio mwebale nyo mwebalire ddala tusinkane olunaku olwenkya era zigenda kubeera sawa biri. Have yourself a good day. Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk.